Benefit Media. Chinkozo bulungi wabadde we ensonga endala eyaba kadamu. Nyinza okutuuka nti nakulira bakadamu akoze eki naye wazibu. Kati kijja tuyambako okutwala naye message nti bannange kufiga bakadamu na baba gambi wana bakoze eki. Ne naye bamukole ki? Bamuleke. So ekiri wakati wano nti social media yeno teyina kyeyamba. Ebadde message. Teyina kyeyamba kuvumirako muntu nakalina kukola ki. So ndo za kazi ndalo ngenda kazi eri Jennifer kuba yabadde main wa meeting wa press conference. Atuse obubaka bwe eri Madam Kusasira. Alright. Thank you manager. Thank you so much. Naye ndo za bantu wadde ku byokulya banna. Benefit Media.